amaaso olabe w'oteekeddwa okuteeka ekigere kyo. Katonda akuzibula amaaso olabe kubo lyoteekeddwa okutambuliramu. Katonda akugatteko emikwano egigasa. Katonda akuggyeko emikwano gyonna egitagasa. Katonda akwambuleko ekiswalo kyonna. Katonda akuggyeko obunafu bwonna. Katonda obulungi akwambuleko buli kyataakwambaza. Ekyo abalogo kye bakwambaza bakuggyako engoye zo. Ekyo kye bakwambaza batwala ebifaananyi byo. Ekyo kye bakwambaza bakubbako buli kintu kyonna ne bakiwonga eri emizimu. Katonda waffe agenda kutwambula olwaleero. Ayogera mu Matayo 15:13 buli kitange kyataasimba kirisimbuluzibwa. Leka buli kimu kyonna kitaffe kyataatuteekako olwaleero kituggyibweko. Buli ndagaano zonna ze bakolera ku linnya lyo, buli ndagaano zonna ze bakola ku kibanja kyo, buli ndagaano zonna ze bakolera ku kiteeteeyi kyo, buli ndagaano zonna ze bakolera ku kifaananyi kyo, olwaleero tuvaayo. Olw'omulokozi Yesu ye yakka mu magombe n'awangula amagombe, naffe agamaanyi ge gatugjayo mu mikono gy'emizimu. Bandibanga bakuteeka malaalo, waliyo omukono ogukugjayo. Bandibanga bakuziika mu magombe, waliyo Kristo Yesu agenda okuzuukiza. Buli magenda ge baazika nga magenda go baakuzika, baakuyoolako ettaka ne baziika amagenda go ne bagamba nga bwe tumuziise bw'ati talivaayo, naye waliyo Katonda eyakka mu magombe. Olwaleero akugjayo, olwaleero akuyimusa mukyala gwo, olwaleero akugjayo omwami gwe, olwaleero ajjayo amaka go, olwaleero ajjayo omukyala wo, olwaleero ajjayo omwami wo. Abaana baffe bayimusibwa. Omwoyo wa Mukama Katonda waffe ali wamu naffe. Omukono gwa Mukama Katonda waffe guli ku ffe. Omukono gwa Mukama guli ku ggwe. Gwawulira okukkiriza kuno. Ebyamagero 19 byakolebwa, 12 olw'okukkiriza byakolebwa. Naawe atuta okukkiriza kuno. Waliwo omukono ogukusisinkagana.